Abantu, ettaka lifuuse ettaka. Nze mbadde nga nfuna okwemulugunya okuva mu bantu nga bakaaba nga bagamba ba RDC beegatta n'ababba amataka. Kaakati wano mu miitingi gye tuva okubeeramu, tutegeezezza abantu nti teri balina okuteeka mu nkola, bonna abakwatibwako ku nsonga eno eya security balina okuteeka mu nkola etteeka erya President, directive ya President ey'obutagoba bantu ku bibanja. Security, district security committee erina okutuula, ate chairperson wa district security committee ye RDC, alina okutuula ne ttiimu ye yonna at district level ne batunula mu nsonga eyo, singa baba baagala okugoba omuntu yenna ku ttaka, kubanga ettaka kya bugagga wano e Buganda. Ettaka bwe bulamu bw'omuntu, naye gwe okumala gagoba omuntu ate nga waliwo ne directive eya President erina okusigala ng'eyimiridde. Omuntu yenna anaagaana okukola kye tumugambye, tewali ali waggulu w'amateeka, ajja kukwatibwako ng'amateeka bwe galagira. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.